bagamba mu byafaayo by'omukwano bagamba omuntu wabeera nga ddala kituufu nga mulina true love oba omuntu nga ddala mutuufu yatondebwa kubeera wuwo omuntu oyo ne bw'aba atambudde n'agenda wa asobola okukwata ekkubo ebyo ne bidamu ne gisinkana kasi n'emakano bagamba nti bwe batyo bwe basinkana bali bakyali bato bali bakyali bato ate bwe bati bwe bayawukanyizibwa omuwala yatwalibwa n'omuto kisajja ne kimwetikka kano abakutuusako yo my hero n'ate era bakuletedde kano mukajjude abazanyi abazanyi bali abakuzanyira yo my hero muganda wange bakomyone ku kano bazewuka n'abalala oyagala kunyingira muwe kugambye ensaasagi eri mu kano bakuleteddwa director Geoffrey King Robert Case Faizo Mbilago Peterson Tipi omwana w'omwavu bona mu kano nga bagamba ate bwe bati bwe bagenda okusinkana oluvannyuma lw'okwawukanyizibwa mu buto laba ate bajja basinkanira mu buyambe make sure everything is in this house nga ntunulanga queen oyo gwe bayita nabbone agala beera nga atunulanga queen abazanyi bo kugambye kajjudde omuhavati kajjudde obulamu bw'ensi kajjudde ebintu ebiyigiriza ebisomesa gwe munange bakayise forever bagenda kuba bakayita forever kyokanange batage bakayise forever kano kukekanya genda bugenzi ku YouTube searchinga chano bagita Ugandan movies enjogerere osubscribing ate munango obeere ng'osobola okukekanya.